Abantu abakuliridde mu myaka bebali ennyo ku mwanjo ogukwatibwa ekirwadde ekisenyiga korona. Ng'olw'embeera eno olwaleero tuwubyeko olubu lw'ekigere ku kizinga Bussi ekiriko abakadde abasoba mu 300 okulaba embeera gye bawangaaliramu. Bantu basanze Balaajana naddala ku nsonga y'ebbula ly'ensimbi ezibatwala mumalwaliro, entambula ebatuusa mumalwaliro wamu n'obutafuna bikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo. Ate ne waffe baazireetako omulundi gumu. Anesigala nga tukola ki nga tulina obulumi. Olw'okuba nti abakadde abawangaalira ku kizinga kino bangi ddala, ekitongole ekidduukirira abantu ekya Red Cross kiddukiridde abamu ku bakadde n'emmere okusobola okweyimirizaawo mu muggalo guno naye era tebamala. Teweewulira bulungi kubira ssentebe, kubira n'abakyala LC waffe. Omugambe munnange seewulira bulungi. Tulina eddwaliro lyaffe wano bajja kubeera nga bakola ki? Babajjanjaba. Wano Esther Namboze ngono yakiikirira abakadde ku kizinga Bussi w'asinzidde n'alaajanira gavumenti okukakkanya ku myaka abakadde kwe balina okufunira ensimbi kubanga bali bubi. Kubanga abeetaaga bangi abatakyasobola kukola, abamu balwadde. Ssentebe wa LC3 ow'ekitundu kino Charles Mukalazi asabye ebitongole ebirala okwongera okubakwasizaako okulaba nga buli mukadde atuukibwako kubanga be basinze okukosebwa omuggalo. Baatuwa ennaku 42 ogenda ne weebaka n'obala ennaku 42 naye ng'olaba tezikola ki? Nga teziggwako obeeyo mmwe muzibala mutya? Embeera eri ku bizinga eyungula ezziga olw'ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo okubeera eby'ebbula, nga tukitegeddeko nti entambula eri y'okusinga ye ya bodaboda ate ng'ebisale biri waggulu nnyo. Mu bwofu bwe bumu n'abavubuka abaakakalabizanga emirimu gyabwe ku mwalo gw'e Kasenyi nga basitula abantu wamu n'emigugu okugitikka ku maato bakukkuluma olwasa baminisita Nabbanja obutabateeka mu kiti ky'abantu abalina okufuna ku ssente z'abakoseddwa omuggalo. Nebigenze okwewunzika batuwandiise batugala bagenda kugaba essente n'obuzibu bugenze okuwunzika meseji ezikaba ezaffe tekuba ssente za gavumenti. Amaato wetwogerera nago tegakyasaabaza bantu olw'omuggalo oguli mu ggwanga nga n'abaali bagaddukanya nabo Balaajana olw'embeera gye bayitamu nga nabo bagasse eddoboozi lyabwe kuli abasituzi b'emigugu ne basaba abazirakisa okubakwasizaako. Twagala okuwandika ku LC baatugambe enkala zaggwa dda baazitwalayo kyokka nga abantu bawandiisa si beeno mukumba bendegere bawandiisa walala tusaba buyambi. Joan Nabawes ne Rachel Namoli, BBS Telefaina, Gambuze.